Bawaabye abalala abaana nga 10 babagaana okugraduatinga because e Rwanda, the beauty of graduation, fayiro y'omwana yenda genda mu Higher Education Council, HEC, yegikebera nga tonna graduating okuva lwewayingira tuka lwofuluma, ne bw'osomye osomye otya, nesayiningako nti kati bano bakoze ki. So bwe bakebera abo abaaliyo 10 tebaqualifyinga, tebamanyi kyako bakola. Kati nabo bamakinga kiki, bamakinga noise. She has never been able. Yakuuma nyumba eri gyayagala, olubiri olwo lwowulira enkyazamu bakabaka ne basikyabazinga. Gwe naawe teweepimaamu n'ogamba nzaani nenkana ki? What are my qualification? A degree in environment. That is all. Esente wazijjawa? Wazikola otya? Ebyo ebibuuzo bingi bibuuzibwa ki abantu. Ezaffe zayita mutadu, ffe twali bayeekera, mukimanye nga gavumenti mbi owulidde, wadde abamu oluusi eno temugyagala naki, naye ffe twagireeta ki azaala ekibi akikola ki. Munquotinga obubi. I'm historical. So how can you tell a historical that he has no house, it is hers? Naawe n'ojja mu wano n'oleeta story efaanana bwetyo nti Nalongo agambye. Nalongo yaani yenkana ki? Please, mumanye n'abantu be mujjako interview. Don't embarrass yourself to go and get an interview from a thief, a young thief, and you say nange nalese agamba bwati n'obuulira banno. Gwe tolaba bya kisiru, toyinza kwawula mu bya kisiru na bya kigezi. Bannange, muleke to get on my nerves. I'm not supposed to be annoyed. I'm under IHK treatment. Gwe bw'oba ogamba tebankuba, you are entitled to your what? Gwe wali ewange muru gwomanye byempitamu. Kati jije kugaye nesente ze nalina zonna ze naleka mu safe baziba owulya ku hiring abantu bonna, but that is also my money. Nina kutambula nabasawo kubanga ajja kufunayo abantu abanyiiza ngaoyo abuuziza ekibuuzo bwekityo olidi. Ate bulijjo ogobereranga omuntu state gy'alimu. Bw'aba ali mu ddwaliro, ate totandika kumubuuza bingi tibakukubira biki and so on. Kubanga byonna siyinza kubikola ki, nze siyinza kukozesa mukisa guno kubuule bameka abasajja bayagadde. Owulidde? Lwaki temubibabuuza? They are known, they are there. I'm not running the show. Somebody else is running the show, and those running the show are the ones busy giving advice. Which lawyer should we go to? Hey, ono mubbi bulungi, ono ebyekibbi bijja kugenda bulungi. Prof. Malesa, batumalirize nakuconnectinga ku